family abamusomesa bali mu Uganda yajja wa senior 6 na joininga university akolanga ya handlinga both yakolanga kati handler wa government ya Museveni ku local and international omwami on also akolanga ex official mu cabinet ya Museveni era ono ya so mukono gusemba ku ambassador bonna abalondeddwa across the globe buli kimu yakikola era yinyigira n'emize gy'okutambuza ensimbi z'eggwanga mu kye bayita money laundering n'abalala ngendo bamenyera ngenda kumenyera go bayita Nelson Ochegere nkumenyere go bayita Jenruth Acheng nkumenyere Ayebale Adonia then ngenda kumenyera ne Henry Mayiga bonna eno system badde ngiri mu kutambuza siri za Museveni n'okusiba Museveni mu buyinza kati njala tutandikira ku television ensonga njala soka bategeeza kanso kendo za mpisewo obaka buno ekisokera ddala njala kuyisawo security alert njala kuyisawo security alert njala juwa president nenawe comrade yenna ekukwatako security alert njala gisindikira president wabula nawe comrade yenna wenkyuka eno security alert ekwatako erwa Mr. President Bachagulanyi Sentamu nkulamusiza wa constituent oli bulungi wonna woli mind oli bulungi naye eno security alert nkulu nnyo nsaba kutegeeza n'okugamba nti weekuume one ekitongole ekya Uganda Communications Commission nga kyegasse n'ekitongole ekya Chief Military Intelligence saako n'Intano Security Organization ne SFC n'ebitongole bye bateeka mu ggwanga bakutambulirako era bakyakuyigga naye kati kyenjagadde okukulabulamu kibangamye kutegeeza ng'obudde bukyali nti Museveni yafunye spy software ono mupya atya nti bobanga enamba yo eyesimu bagimanyi nga n'omuto gw'essimu oguli mu line eyo line eri muto gw'essimu eyo nti ne oba togenze ku social media ne oba tokomentinze nga enamba gy'okozesa gye bamanyi publicly eri mu ssimu eyo basobola okwaloketinga wawooli. Mr. President, kino yagadde ekikutegeeza ng'obudde era kyekindese kipayopayo nti bafunye software abega nti basobola okufuna omuntu naye bamumwagalidde nga tebagenda essimu banoonya mirongoti kasita bafuna omutwe gwo gw'essimu line mwe guli basobola okufuna as long as nti essimu yo kweri basobola okufuna nga tebakubidde essimu kusika eriyo mbo oli ludda wasime twagala tusinkane biki as long as nti essimu yo kweri nga ni line gye bayina kweri bagiteeka butesi mu software yo ne balocatinga woli ne bakusangawo era kyovula ennaku zino bakwata nnyo ba comrade nga tebategedde awo be basinga okwetaaga bakozesa software yoyo tebakyakubira bantu masimu tumutubule nti onaasula luddawo the moment line yo gye bamanyi ngeri mmanyago nga bagimanyi bagiteeka mu software n'omuto gw'essimu bagufuna ne balocatinga woli kati ne bw'obanga ogambye nti okyusiza essimu n'oteeka mu ssimu n'ojja mu ssimu kaadi eyo n'oteeka mu ssimu kaadi endala muto gw'essimu ogwo still basobola okwalocatinga nga bakozesa omuto gw'essimu ogwo nnyini okubategeeza nti akyusiza line ataddemu line ero yennyini eba eri mmanya malala. So Mr. President wonna woli nsaba okutegeeza nti tegeera nti ekyo weekiri era bakutambulira ku software omupya gwe baleese kati Mukama Katonda akkingiriza wonna woli njagadde okutegeeza ku security alert yeyo obere careful nnyo ne ba comrade mwenna mukitegeere kiri nkyogedde nti mpa security alert president ne kiri gye no ku ba comrade mwenna abanoonyezebwa temweyibaala oyo software bamuleese. So Mr. President njagadde okutegeeza obere aware about that software nti bamuleese ne specifically bamuleese ku tracinga wawooli eyo security alert emu ewedde. Security alert eyokubiri security alert eyokubiri gye njagala okuyisaawo wano kubanga nzira bagamba saagala bantu bange bafune obuzibu nga tusobola okuwaayo information. Security alert eyokubiri bannayuganda mwenna abawangalira mu Kampala Mukono Wakiso ne strictly Kampala district mu division z'ennya but main especially abawangalya mu kibuga Kampala mu Kampala Central abawangalya mu Kampala Central ng'omanyi nti okozesa boda
ng'oli politically active onyumya nnyo emboozi z'ebyobufuzi ngenda kutegeeza nti ekikwekweto ekigoba bodaboda mu Kampala kiri meant kulekamu ba state agents abagenda okuba nga bagera state okwa-identifyinga ani ayogera ku byobufuzi mu pulaninga kikyemuzaako. Njagala bategeeza stage zonna eziri mu Kampala kati ezisigaddemu zonna ebitundu 80 bonna bakozi ba state era bambega. Ngenda kusaba gwe comrade abadde yambisa boda stage kati ebitundu 80 ebiri mu Kampala district mu division zenya, but more especially mu Kampala Central. Buli stage ya boda yonna weri kati abasingako obungi bonna ebitundu 80 bambega. Bannayuganda abeekolera emirimu gyabwe basinga obungi babagyeemu era bakyabagoba nga bagenda kuleka mu busajja bwokka bwe bugenda okubeeramu nga bukola emirimu egyo. Era babuwadde ne boda empya kwe bulina okukolera emirimu egyo nga minisita wa Kampala Kyofa Togabye ye yakoze omulimu ogwo. Njagala nkuzanyira akatambi kano obeere nga okala bulungi nnyo kuba saagala kugamba kintu nga totegedde kiki kye tukugamba. Naye bannayuganda muli bangu nnyo bakukola ki temuli bangu nnyo bakujjukiza eyo yenkola emyezi ebiri okusatu n'ogwokuna ogwokutaano ezijja kukola livi ndabeyo mba mutuuse kakati yemmwe baletinanti bano kutalo. So muzikirize te bataliyani eno egenda okulumba olutalo olw'okufufugaza envuga ezi mu kibuga naye singa obukulu envuga egamba katuve mu bulwadde tudde mu buki bulamu. Olw'ensonga eyo olw'obuyinza okunkweba Pulezidenti Museveni okumulabirirako ekibuga kino kyeyantuma kibeere kirungi mu nteekateeka y'obwa simaati ey'ebuyonjo. Munzikirize amagye gano bataliyani eno nkite egende ekola omulimu nga niyinze kumpa lipoota ku mwezi gw'okutaano. Bulungi kino kola omulimu buki ndowooza mutegedde bulungi kati. Kola omulimu olumya. Alright, ndowooza mutegedde bulungi nnyo bannayuganda mwenna bali mu Kampala mukimanye nti boda kati esigadde mu Kampala Central bonna abasinga ba spy agents ba Museveni. Bannayuganda badde beekolera ejjaba b'emirembe bonna babagyeemu. Buli gwolaba kati mu Kampala Central ng'avuga boda oyo spy agent. So security alert njagadde egende mwenna gye muli mutegere bulungi ekintu ekyo. Mukifunye bulungi nnyo awo tuvuddewo bulungi nnyo kati awo bwe mba mmaliriza okubawa security alert nakano kankayiseewo kalala kagwa mu security alert n'okubagumya mwenna. 1. President olunaku lwe yasembyeyo okulabikako n'atuwa obubaka buno mwabutegedde bulungi nnyo kambuzanye nabwo. President lwe yasembyeyo okulabikako n'atuwa obubaka buno mwabulabe bulungi nnyo buno bulungi nnyo obwo nga bongera buyisaamu security alert. Bannayuganda bannange mwenna mbalamusizaako. Leero ennaku z'omwezi ziri 24 omwezi ogwokubiri omwaka 2026. Olunaku olulala era olw'okwekweka olw'okwekukuma olw'okubeera ku dduukadduuka newankubadde tetulina musango. Naye njagala mwenna okubeebaza olw'okusiiba abakatuliki nga nze n'abasiraamu. Alright, olw'okuba nti obudde tulina butono njagadde balaga vidiyo eyo mugitegeere n'okubazaamu amaanyi. 1. Oluvannyuma lwa President okulikodinga akatambi ng'ali mu kifo ekimu naye ekifo mwakitegedde olwedde ogumugasezibwa kwe yabadde n'alikodinga akatambi ako n'akata ku mitimbwa motoka saasaanya ekyaleetedde ennyindo y'esofeeri okupanikinga era ali mu kutya. We twogerera abasajja n'abakazi bambega okuva mu bitongole omuli ISO, CMI, ba RDC, bapuso bonna baagala ndowooza kufuukuula Sezibwa gy'atandikira mpaka gy'akoma okumanya Robert Kyagulanyi Ssentamu waali. Baleese n'embwa ba RDC, ba RCC, bapuso bonna nga banoonya ekifo kyonna okumanya ali luddawa.
So Mr. President njagadde okutegeeza nti abantu bano obawe emirimu mingi nnyo egy'okukola nakati bakyali mu kifo ekyo banoonya ddo tuddo mu bitundu byonna okumanya nti oba olya mu kitundu ekyo naye njagala obagwe bannayuganda baganda bange mwenna abagobera omukulembeze essaawa zino ze tulimu ssaawa za kafanda lingedde ly'omukadde era njagala bagumya okulonda kwaggwa ne tuwangula bato baakalulu pulezidenti ebyamutuukako byonna mwabiraba kati bulijjo abatamanyi kye bayita lutabaalo pulezidenti kyalimu kye bayita olutabaalo pulezidenti kyalimu kye bayita olutabaalo ffe ngaffe abatabaaza basajja abaganda abalina ensibuko nga si yakumala kwebuuza kukwata kkale kireeta kasita omuntu agenda mu lutabaalo olutuufu kitegeeza nti omutabaazi aba alina access okutuuka buli wayagala n'okukola buli kimu kyalina okukola mu lutabaalo. Mu lutabaalo basobola okugaa ti munnange eva empigi ogende emubende ku bigere nga toyambadde wadde engatto era ng'okutta akasawo ko ng'okutte n'effumu lyo gye bayita entwala oba n'ennyago n'oyolekera emubende ku bigere eyo gye bayita olutabaalo. Teruliko kwebuuza teruliko kwebuuzaani. Kati president essaawa zino we twogerera ali mu lutabaalo. Abamanyi Oluganda wokka be bakola ki? Be bakimanyi ali mu lutabaalo olutuufu. Weyaba nyinza okugamba nti ku mukisa gwa Katonda ogumukulembedde n'empeo za Buganda n'empeo z'abajjajjaabe nani kugamba nti kati ebitundu 7 ali more safe than yandibadde nga ali mu public domain ne bannabyabufuzi. Lwaki? Njala kugamba nti kati by the grace of the Lord President Robert Kyagulanyi Ssentamu ali more safer than yandibadde mu public ne bannabyabufuzi. Lwaki? Kati teryamuyinako access ku bannabyabufuzi, teryamuyinako access ku government, teryasobola musipayingako yenna bakko mu radio baani oba teryasobola musipayingako. Kati alina access etuuka buli wamu. Abatabaazi bwebandibadde batuuka okutabaaza olutabaalo olutuufu n'okuwaba entabaalo ezo mu buwangwa n'ennono ne mu Bwakatonda. Okitegedde bulungi? Mu buwangwa obw'ennono n'obwakatonda kati president ali mu lutabaalo lutuufu. Ali more safer 70% by the grace of the Lord. Nditali bannabyabufuzi akola ebintu byandibadde yagadde ng'abikola talina muntu gwagenda kwebuuzaako wadde okuttira ku liiso. Kyenva mbagamba nti mmwe abatamanyi Luganda n'abatamanyi buwangwa na nnono president ali mu lutabaalo lutuufu. Yensonga temwasobodde kunnyonnyola na kutegeera nsonga zino. 1. The moment kasitola omuganda yenna ng'ali mu lutabaalo ng'ajjemu nga tatambuza bigere manya kabaka alabaaye. Abasinga omungi temwakitegedde. Njagadde obbasomesa akabonerako nti kasita mwamulabe ng'ajjemu engatta ali mu bigere ekyo kye bayita olutabaalo lwennyini olutaliko wadde okwebuuza nti agenda kukola ekyakoze. So mutegedde bulungi. Era kyovula Museveni ali mu kusindika bambega luwamu okunoonya Kyagulanyi ono ali luddawa. Mukitegedde bulungi. Abaganda kuno abatali baganda manya omutabazi yenna tabeera mu ngatto. Era omutabazi atambulira mu bigere ke kabonero akasooka. So kati president bitundu 7 ali more safer than yandibadde byabufuzi mu public. Kati asobola okwegazaanya ng'akola buli kyalina okukola ng'akiroozaako nga ye n'okutandika okwetegereza ensi bw'etambula baani be baani. So kyenjagadde obbagumya mwenna mubeere bagumu ku lwa Katonda mukulembeze Mukama ajja mukuuma mpaka lwanaasa feesinga. Mpaka lwanaasa feesinga. N'ekirala njagala musabire nnyo First Lady yonna gy'ali ebyamutukako mwabimanya era kati ye ate mukambwe nnyo n'okusinga kye mbadde mulowooza. Time bw'eneeba etuuse ajja kuvaayo naye annyonnyole ensi ekituufu kyali ki na bwe kimu mugenda kitegeera. So awo njagadde kuyita obuyitizi mutegeere ensonga ezo era muzinnyonnyoke bulungi nnyo mubeere nga mumanya ebintu ebyo. Awo saagadde kubanga abadde bangi nnyo ate mwami Lumbu ye ate simu biki mbagano nja kujja kamala okukola emirimu gye nina okukola nja bategeeza ensonga zino. Kati ensonga zibategeeza bulungi nnyo mutegedde bulungi nnyo. Awo tuvuddewo kati njala tugende ku katambi akatuleese. Akatambi akatuleese ke kaluwa mala okuyitako eno wansi.
kwita keno wansi bomanyi nti oli munnabyabusuubuzi ng'oli musajja bomanyi nti oli munnabyabufuzi ng'oli musajja bomanyi nti oli musirikale wa UPDF ng'oli ku ddaala ddene nkusaba weebereremu lwaki nene linga security talent basajja ba Katonda bakabona abalina omululu ogwagala okwogera n'ennyanja y'esofeeri nga mukolagana ebbala mu Barugahara mugende empola bannamagye abakolagana ebbala mu Barugahara mugende empola abasuubuzi abagagga mu Kampala mu Uganda abakolagana ebbala mugende empola twabategeezedde lwaki ebbala bamuteeka mu ofiisi eyo kukuuma fayiro na bikolobero abagagga ne bannabyabufuzi bakoze mu Uganda olw'ensonga eyo ministry ekwasaganya ku baana n'abakadde kati mujjukira nti bakomredi ofe babakwata babalikoodinga obutambi ng'abasiyaga oba nga batusako buli musamaani ekintu kino twabagamba bbala mu mwali kati mwena kye mbadde temumanyi buno bakanjala bugende eri abagagga b'omu Kampala bannabyabufuzi abanene mu magye n'abanene mu gavumenti bw'obanga okolagana ebbalamu be very careful lwaki balamu y'omu ku basajja bakagwa ensonyi abaddukanya ebibanda by'obuwala obuto obukola omulimu gw'okutunda akaboozi k'ekikuvu naye nga ovudde mu kutunda obuwala buno bukola omulimu guno wammanga bukola profiling ewo gikola nga bwina ne video ze bakwata wattu omaze okwegazanya ng'omusajja omukulu oguddeyo ekikoowukoowu ng'akaana akajjayo essimu oba bukamera butasobola kutegereka ng'akaana kakulikoodinga ng'akatambi kano bakaweereza bbala mu Barugahara obutambi buno babukozesa nga leverage obutambi buno bbala abukozesa nga leverages emirundi ebiri leverage esooka bw'oba olina ekifo mu gavumenti nga kinene bbala mwakikozesa okutiisatiisa oba okujjako ensimbi bw'oba ogaanye ne bakuexposinga ne bannaddiini abasaba appointment okugenda sinkana nnyanja y'esofeeri ne bagamba nti sooka osuleko mu woteeri eno nga bagikupangirisizza ogenda otuuka mu woteeri gye bagambye nga mulimu akaana akata akawala buno obuwala obumanyi obutunula obulungi kati akaana ako kasangamu nkagenda kukuwa saavisi jjukira oli munnaddiini abasajja tebabaliraanya muzigo abasajja muliro tebabaliraanya muzigo olutuuka muli ng'akaana kakola bwe kalina okukola nga kakulikoodinga nga kasindikira mukama wako vidiyo ng'agisigaza kyova olaba nti abantu bangi mu Uganda ajja n'akola statement si lwakuba nti ajagadde no bamwinako records ezitasobola kujja mu public nga weefulumira ajja kuba musajja wattu bamuyiye amanda mu mbugo okuli bannabyabufuzi bannamagye bannaddiini bannabyabusuubuzi bonna babalinako video ezo encoding ng'omulimu ogwo bbalamu yabadde agukola nakati akyagukola eyo group mbagambye were mu Kampala yagikondakitinga ng'omuntu okukola ebintu ebyo so mbeerawo about that nti omwami oyo si mulungi kubanga state agent era guno muno badde agukoledde ebbanga bulungi nnyo so ekimu kitegedde njagadde mbategeeze naye linga security alert go wenna abakimanyi era ku bintu ebiyinza ku bintu ng'oggyeko okubba omusimbi gwa gavumenti ku bintu ebiyinza okukubisa bbalamu empafu mu mutwe be bantu abategeera nti bbalamu yabalikoodinga bbalamu yakozesa abawana babalikoodinga era video bazirina kuliko abamagye abanene ne bannabyabusuubuzi mu Uganda nkiddamu ku bintu ebiyinza okukubisa bbalamu empafu mu mutwe kyekino kyenvu bagamba mubeera aweya omwami ono alina ne ssente ziri abnormal one era ebiseera ebimu awola ne gavumenti nti singa abaatutte guruupu ze ewa Nyandwe nga ziri politically motivated Museveni amugamba oba olina ssente esasula nze nja kusasula mu kooti eddako bbalamu ng'akwata ssente zaalina empitirivu ng'asasula guruupu ezo zonna z'abaleetedde Nyandwe ye nga wali awandiika nti on behalf of the government on orders of Museveni mbawadde ssente bweziti zijja kugira so oyo mwami ne ssente zaalina ezimu
teri amanyi ziva nenga akikoze okola government so mukitegedde ekyo nakyo mbere nga muli aware about it kati awo tuvuddewo njagadde okusooka okuyitawo mbategeeze ensonga ezo kati bwe tuvaawo olunaku olwaleero mu ggwanga erya Congo Biwoobe Miranga ne ku mulirwana e Rwanda mawulire mujja gafuna mangi nnyo abafudde bangi nnyo mulimu ne bannayuganda lwakuba tebaboogera n'okuzika kukyagenda mu maaso naye ng'olutalo lukyagenda mu maaso mu ggwanga lya Congo naye bino byonna bivaawa bino byonna biva nti abasajja baali bategese okutwala amakanda mu ggwanga lya Congo n'okusalako eggwanga lya Congo okuba nti Uganda ate ehabu eova ssente kino bakikola batya okuba nti batambuza ebintu bino bakikola nti Uganda okuva bagiwa mu 1996 sente zonna zibadde ziva mu ggwanika lya Uganda zibadde zitambuza activities za Museveni mu system ya 50 Years Master Program saako ne system ya occupation 1 wali wemuzizaako lwaki Uganda yesinga balufigi abangi nenga balufigi abensi zaabo lode zaavaamu dentalo lwaki Nyande Sofia yafuna sente okuva mu kitongole kya UN nafuna sente okuva mu government ya Uganda ne basomesa ba refugee baabwe abava Rwanda, Congo, Tanzania, Burundi, South Sudan nga sente zo basomesa oba document sente zo zifacilitatinga abanyarwanda bonna bava Rwanda nga bamaze okugraduatinga ku senior 6 ne bagenda bajoininga university za Uganda ne bafuna ba handlers okujoininga politics business buli kimu nga sente zo zikikola recent mwawulira konti omukyalo ne yasaba trillion bobo kadde lukaaga nga bwakusomesa aba refugees nga ate ba refugees abasinga obungi bava Rwanda ba refugees bali batwala emirimu gy'abaana bammwe nosomesa omwana okuva mu nursery mpaka ku university nasigala nga talina mulimu kyokka abava Rwanda ne bajja ne bafuna emirimu egyo system bwete wetambula kati ku lunaku lwadde lwa nakoze video ndozolera kumekolera akutano nakola video ku lwokusatu comrade Masembera akuba essimu nayogera ku kigambo kya genocide 1994 ebigambo byawandiikibwa ku bijjukizo ebyo ebiraga nti abahutu abaganda bava Rwanda bebatta abanyarwanda video tuyandese kyekimu naye nfunye further more reference about it twakonfirmize ekintu ekituufu message bagiwandika okuyo nga bagenda gijjako 1 bwe bukyayi Museveni bwataddeko ekyo bakiyita smear campaign against the Baganda eyo program ngenda gikolwa ku saa 2 ez'ekiro eze Uganda ngenda gikola ngenda kuleeta kafulu agenda banyumira kibayita smear campaign wabula smear campaign eno eva mu 1962 nengera 1966 eze etambula nga their main target is to smear Baganda with hate speeches and propaganda bino baddewo mukulembeze obuyise mu ntale zibaddewo nga mukimanyi abantu abattibwa mu Northern Uganda abattanga bambalanga amanya ga Kiganda bayogeranga Luganda ne bagenda ekkonga bakikola boogera Luganda babakolaki boogera Luganda manya balina ga Kiganda South Sudan era nategezeddwako nti South Sudan tebaagalira ddala muntu ayitibwa Muganda era bali nnyo mu makomera nga wakimanyi nti Abasudani bagamba nti Abaganda bebatta omugenzi John Galanga bebamutta ekongo azuwere wekitabo kyaba ekongo watu Bagande Rwanda kyekiriyo against with Baganda nga Museveni akikola kati yakola ebintu nabyejjamu smear campaign program ya sawa 2 eze Uganda si ekibadde kitulese kyekiriwa kuna ku Rocksatu nayogera ku lobbyist wa Museveni go bayita Adonia Ayebale ngono awangalira mu ggwanga lya Amerika ngali ku lukiiko olwa UN ngenzo okukola research n'okukola buli kimu ekyetaagisa tokaaba sirika tubagamba eggwanga baalitwala baaliwamba mwebase kandi okuvire ku ntono kakkana wetunavira katambi kano ng'otegedde
omwami gwenjogerako yono wano yoyo omwami gwenjogerako Adonia Ayebare musajja munyarwanda si mu Uganda omusajja ono ali related ku First Family, ali related ku Paul Kagame, ali related ku Nyandi Soferiti Baburwa, ali related ku Janet Kembabazi, muganda wa Major General Abel Kandiho eyaliko CMY director oyo Abel Kandiho mujukira bulungi nnyo eyali mu regime nga kale kyezikayihula the Inspector General of Police weyafuya pera Inspector General of Police nga Abel Kandiho ye CMY boss ebiseere bibakwatira nnyo abanyarwanda babasiba ng'omwami ono already Museveni yamu deploying adda okubeera ng'akola emirimu gye. Omwami ono ablockingira oba afuuka bloka wansi bbiri both Rwanda and Uganda. Naye nga alina oluganda Paul Kagame, alina oluganda ku Janet, alina oluganda ku Museveni olutonotono oyoyo Adonia Ayebare yajja mu Uganda nga azze bamuleta ng'ali ku amaze okusoma senior 6 Rwanda na joininga University ya Makerere University okusoma amawulire mwaka gwa 19 ngenda ba information mu 1993 weyajja okusomera degree naye nga avudde Rwanda kati weewuunye yakulira Uganda yashikira Uganda mu Uganda mu UN era ya blockingira Museveni ebintu byonna kati wano yono ne Paul Kagame oba Pirato omula bulungi nnyo okay mungambye first muziraba kale kanda betu wano first musobola ziraba yo au first muziraba bulungi nnyo our face muzira bulungi nnyo njagala commenting it kati we can see the we can see the face muzira ba njagala commenting it kati face muzira ba face muzira ba okay bangambi kiriya kati yawo ono ye muganda we Blood Blaza Abel Kandiho yo Blood Blaza Abel Kandiho yo kiyambia lubachoya katono lubachoya ye Blaza we oyo lubachoya ye Blaza we Abel Kandiho era ne musajja munyarwanda oyo Blaza we ye nyini gwe mbadde njogerako yono Adonia Ayebare kati ngenda dubavira ku ntono ono ye Adonia Ayebare yoyo Adonia Ayebare omula bulungi nnyo yoyo Adonia Ayebare. Alright kati kandu bavire ku ntono omwami ono tubadde tulwana Marijan Black Soul Fixer the Black Widow nenga ate waliwo ono the Black Fixer nga yatembe tabuli kimu ekya Museveni necha Paul Kagame maitu bagamba ne mwewusa obadde tosobola kukwata ku Kagame n'okwata ku Museveni ngono Ayebare Adonia wali atya Adonia Ayebare omusajja omunyarwanda awedde atonye Moli eyava Rwanda ngaze mu system eyokusomesa abanyarwanda mu Uganda batandike okutekinga over eggwanga. Omwami ono yali presenting Museveni mu United Nations mu America. Era omwami ono alileted ku Paul Kagame ku Museveni ne ku Janet. Mbagambye nti muganda we ye Abel Kandiho ekifaananyi nkibalaze former CMY boss Major General Abel Kandiho. Omwami ono mu lutalo olwaliwo wakati wa Uganda ne Rwanda okugala border yakola kyamaanyi nnyo
okuba nti border zino zigulibwa nga bayita mu kuteeseganya. Ekisookera ddala Rwanda okugala border za Uganda bali mu lutalo nga Rwanda erumiriza Abel Kandiho muganda wa Yebale okukwatanga abanyarwanda bali mu Uganda nga abasibira obwemabege nga ye Abel Kandiho aganti bano bayeekera abazze okubega Uganda. Kino kyaleetera Kagame okusiba border ebbanga eryawerako naye nga bali mu mizannyo gyabwe. Kati bamala okugala border ezo Kagame muwulire bulungi nnyo Kagame anoonya Winnie Byanyima Mukabesigye n'amutuma ajje ewa Nywande Soferiti Bahaulo amutegeeze nti ebikolwa ebikolebwa Abel Kandiho ebyokukwata Abanyarwanda mu ggwanga Uganda n'abasiba bimenya mateeka ate nga kiteberezebwa era yali abega eggwanga lya Rwanda. Winnie Byanyima najja n'ategeeza Nywande Soferiti nti ekizibu olondo gwe mugambo yategeka okusaba Rubaga ye mukyala wa Besigye yali mbitongole binene bisalawo ku nsonga ezikwatagana ku nsi ku ddembe ly'abantu talina kiyakola okuwa omusango wabula ono era Kagame yamutuma okujja okumediate otola information wa Museveni n'amusindikayo n'atwala obubaka wa Mukamu Museveni n'amugamba nti Abel Kandiho akwata abanyarwanda babasibira mu makomera n'abatulugunya kino kikiviiridde ku Rwanda okusiba border zaabwe olw'ensonga tujja kufuna obuzibu nga bwe twafuna obwali mu South Sudan olw'ensonga nti ye oli agamba nti Abel Kandiho ne kale Kayihura bibakwata abanyarwanda basiba. Era kino kyaleetera Museveni okusindika Didigi ne bagenda bateesa ku border point na buli kimu ne bakimaliriza. Era mu nteeseganya muno Kagame yagamba nti balina okugoba Kandiho bwaba wakugula borders n'okuddamu okuteeseganya ne Uganda. Kati Kagame bw'ateekayo okugoba Abel Kandiho afuna information nti bagenda mugoba mu kifo ekyo. Abel Kandiho akubira Adonia Ayebale muganda mugamba nti owaayi mpuliddeko nti bagenda kungoba olw'ensonga ABCD lwaki tontaasa. Ayebale agamba Abel Kandiho nti munnange nange mmeeza yange ejjudde ebintu ate sisoboleza ensonga nnene nnyo nina ebimala sisobola owulira bulungi nnyo ebintu byenna bingi nnyo kino taina we yamuyambira ensonga ali nnene nnyo ng'ono alyamu namunondyamu namulindyamu Rwanda gye yasibuka gamagama mmanyi Uganda yakulya Museveni yamukubira Museveni akadingidi ekyavaamu Abel Kandiho ne bamujja mu ofiisi amala mujja mu ofiisi ensonga ne ziterera boda ne bagiggula bw'atyo Kandiho n'afiira omulimu gwe ne bagezaako omuteekako mu poliisi oba akyaliyo simanyi bamusindikako ne South Sudan oba akyaliyo simanyi kati awava entata na buli kimu nenga byonna ono omwami yabirimu bulungi nnyo era yensonga lwaki nti yasirise ayogera wayagadde olw'ensonga nti akimanyi bali ku mulimu mu Uganda. Tugenze mu maaso. Omulimu gw'omwami ono Adonia Ayebale mulimu ki? Kubanga agenda okuva e Kampala ogende jukira yava Rwanda ng'ali ku senior level ya senior 6 najja nayingire Makerere n'asoma n'afuna degree mu 1993 n'agraduatinga. Ono Ayebale alina bahandlers abamuhandlinga okutuusa ku level waali kubanga information nene nnyo njala jabula tugende mu maaso. Ayebale ono abulookinga buli kintu kyonna ekyandibadde kireeta entata ku gavumenti ya Museveni ku gavumenti ya Kagame. Olya bulungi nnyo abulookinga buli kintu kyonna ekyandibadde kireeta obuzibu ku gavumenti ya Museveni n'eya Kagame. Jukira Munyarwanda si Munnayuganda. Mu Uganda yajjonga musajja mukulu nga wa senior 6 era najja n'asoma n'ajoininga Makerere University okusoma journalism and mass communication. Ngenda bibaga byonna. Kati omwami ono y'omu bw'amala okubulookinga ensonga zonna ezikwatagana ku buteeso byonna ebyandibadde birumba Museveni n'okumuleetera okumulumba okumuggyako mu bukulembeze alina omulimu omulala gw'akola gwegulwa. Adonia Ayebale y'omu ku ba agenti ba Museveni abana abakola okunaaza ensimbi za Museveni across the globe. Adonia Ayebale y'omu ku ba agenti ba Museveni abakola globally okunaaza ensimbi za Museveni zonna zabba mu ggwanga kye bayita money laundering.
musasula emisolo ne mukola buli kimu sente ne zeewolebwa mu ggwanga ne bazibba mu ggwanika ne bazibba ministries Museveni n'azikwata n'azoba agenti be okuzitambuza mu money laundering across the globe nga bazoozaamu nga bagula properties bagula emigabo mu makampuni ag'enjawulo nga sente ezo bazinaaza across the globe. Omwami ono Adonia Ayebare mu myaka gye buvuddeyo katono yalabikirwako mu mivuyo egya City Bank ng'emivuyo egya City Bank gyali muyindikiddeko kuba nti ali mu money laundering. Ebbaluwa njirina n'obujulizi wano sikola kintu kitaliko obujulizi. Kati ono Ayebare abadde mu money laundering nga yakontrolinga ebbendobendo lya America ne North America nga yaddukanya okulongoosa ssente za Museveni zonna enkyafu. USA and North America as well. Ebbaluwa yeno wano saagalo lyagambye nti omusajja yogedde information talina information njagala kuwa buli kimu kyonna okire bulungi nnyo. Ebbaluwa ye goyinza obutagiraba wano nenja gipost n'ebbaluwa eno mwagira bakodda. Ebbaluwa eno mwagira bakodda. Yali yasoma bwete greetings from Citibank NA. I'm the head of the Citibank Group Foreign Information Banking Department, which is responsible for Citibank banking relationship with the diplomat mission clients globally. I'm here reaching out to you regarding an existing banking relationship with the permanent mission of Uganda to the United Nations has with Citibank NA. Understand that the financial cooperation of Uganda diplomatic mission are responsibilities of the government of the Ugandan Minister of Finance and that of the finance officers at the mission ultimately report up to you. Olwo ng'amaze okumugwamu nti akozesa ekifo kye ng'ambasada wa Uganda mu UN ng'atambuza ensimbi nga ziyita mu State Bank mu office information mwagifuna. Kansome kwa wanse wasembayo katono. Citibank generally consider the head of each diplomatic mission that it banks as the beneficial owner and decision maker of the purpose of banking relationships. However, the certain situation are raised regarding the account of operations therein. We reached out to the senior management of the commercial minister seeking for clarification and reassurance. In this regards, we would like to bring you our attention. Account number 688-108-32540, titled Permanent Mission of Uganda to the United Nations, NAM and G77 in a bracket. Opened on December 6th, 2023, the account was initially funded by the mission on March 13, 2024. The account signature were Ambassador Adonia Ayebare, Jesse Musinguzi, and Ronald Matovu. The account was closed by the permanent mission in August 28, 2024. The transaction through this account varied from the expected activities confirmed by the permanent mission at the time of the account opening. Based on the account statement separately shared with the current finance officials in a bracket, can you please confirm that the aforementioned account was opened by the permanent mission under proper authority of the Minister of Finance and that the transactions made through the account receipts and includes where normal and in accordance with the Ugandan laws and internal regulations of the Minister of Finance. Yeye baluwa jembadde mbagambye yeyo emulimbika mweje emivuyo. Katika tugende maaso wano. Mumaze okola nti ebbaluwa n'obujulizi obumulaga nti yatambuza ssente za Museveni mu America ng'ayita mu money laundering ne North Africa.
omuntu omulala ali abadde atambuza ssente za Museveni mu Canada ye mukyala yali ambassador Joy Ruth Acheng ono gobagobe Canada yomu kubadde batambuza ssente za Museveni n'okuuma ensimbi n'ebizibiti bye ne buli kimu kyonna mu ggwanga lya Canada kubayita Joy Ruth Acheng era ne yabadde nga money laundering nga akola omulimu gw'okuuma n'okutereka ebizibiti bya Museveni mu ggwanga lya Canada. Njagala kuwa information nga nkuwa n'obujulizi yoyo omukyala gobagobe Canada ambassador yoyo Joy Ruth Acheng yoyo yabadde mu era ku nsonga ezimu ezamugobya sigamba nti ezimu kuzamugobya manelonde n'obadde bakiteekamu ekira byali byabufuzi ebyali bikudde ejjembe mu ggwanga lya Amerika yoyo Joy Ruth Acheng mumujjukira bulungi nnyo omukyalo oyo yoyo kumukubatamuza ssente za Museveni across the globe ne buli adde akikolera mu Canada nga tebannamugoba yoyo abadde azikolera mu ggwanga lya Canada nga yalongoosa ssente za Museveni zonna oyo. Kati bwe tuvaako Joy Ruth Acheng then tugenda ku Henry Mayiga. Henry Mayiga ono yaliko omu ku ambassador wa Uganda mu ggwanga mu bwakabaka obwegattira mu United Arab Emirates ne especially akola ki abeera mu Dubai. Ono Dubai yakizuula nti ono akola money laundering addukanya n'ebyuma ebikozesebwa mu kuba zaala saako n'ebigulupu by'abawala abatunda akakyagera n'emize mingi nnyo. Henry Mayiga ono naye era yakwatibwa ku nkoona mu ggwanga lya United Arab Emirates okusingira ddala mu Dubai nazibwe Kampala ng'ono ensimbi zonna zibadde zivanga e Uganda okukola business za Museveni okugula ebizimbe okugula shares okugula ebintu byonna ebyetaagisa. Henry Mayiga yabadde ng'akola omulimu ogwo nga ambassador wa Nyando Yosoferi mu ggwanga lya United Arab Emirates neyera yabesinga mu Dubai era ono Dubai yamunaabira mu ngalo nemugoba oyo naye yagobwa e Dubai bamugobayo yoyo Henry Mayiga. Mula bulungi nnyo yoyo Henry Mayiga. Kati bwe tuva ku Henry Mayiga mutegedde tugenze ku musajja gomwali mwerabira. Mujjukira bulungi nnyo Museveni yali atuvugira mu mugendo gwa movement nga bonna Uganda balina kukkiriza mu kibiina eki kimu kya National Resistance Movement. Abazungu bamugamba twetaaga multi-party politics mu Uganda. Twetaaga multi-party politics mu Uganda. Museveni kwe kuteekawo referendum ey'okulonda bannayuganda bakkiriza okugenda mu kalulu k'ebyobina ebifuuzi ebingi oba tusigale mu movement. Ne bateekawo referendum. Ebibiina ebisinga obungi byali biganye wabula Nelson Ochegere erinnya Ochegere libasawundingira bulungi yajja naye n'ateekawo yeesimbako kuba president ate ne yeesimbawo ne mu kakalulu akakyusa ebyobufuzi bya Uganda yajjira ku kanyonyi k'ejjuba akeeru. Mu kanyonyi k'ejjuba akeeru ke yajjiramu okukyusa ebyobufuzi bya Uganda bive mu kibiina ekimbigire n'ebifuzi ebibiina ebingi. Nelson Ochegere yennyini yeetaamu okulonda okwo. Kati Nelson Ochegere okumanya Museveni musajja buli amwesimbako nga siwe akuyisanga ekyonziira. Kati ne Nelson Ochegere yali musajja wa Museveni era bw'amala omwesimbako n'omuyisizaawo ebibye yamufula ambassador. Nelson Ochegere abadde operatingira mu Nigeria ne mu North ne mu West Africa nga yatambuza ssente za Museveni zonna ozijja Uganda nga nkyafu ozingiza mu ensi okuzirongoosa mu kibayita money laundering. Nelson Ochegere era noono gavumenti zeebwe zamugwamu zamunaabira maaso ne zimugoba. Abatamanyi Nelson Ochegere yono Nelson Ochegere yoyo mula bulungi nnyo yoyo Nelson Ochegere ambassador Nelson Ochegere omula bulungi nnyo yoyo ne agent wa Museveni Nelson Ochegere yoyo oyo Nelson Ochegere oyo yabadde operatingira mu Nigeria, West Africa ne North Africa nga ye sente zaffe zonna nga bwe zaavanga mu Uganda
ogendo zirongosa nga ziyita mu Nelson Ochegere mu Nigeria, mu West Africa ne mu North Africa nga yakola okulongosa sente za Museveni zonna ebyobugagga byaffe byonna. Nelson Ochegere nga yaddukanya sekita eyo mu bendo eyo. Kati wewebuuliza ani ayoza sente zaffe mu Europe? Ani ayoza sente zaffe mu Bungereza? Mu Europe waliyo Marijan Blackso, e Bungereza waliyo Mulawa Madivan, waliyo ne bannayuganda abala. Kati Museveni ekyo kyakola ebbanga lyonna ng'akola money laundering babba sente zaffe. Olya bulungi nnyo. Kati Museveni legitimacy mufukidde legitimacy. Mujjukira kyali eyamwesimbako oli alina ekisomero awo Nateete, Robert Kasibante, mbokooti jjo yamugambye emukkiriza okujja omusangira ne Museveni tagenda muvunaana. Mumanya amawulire ga Museveni kye gawandiisa olwaleero. Mbonaawo Museveni is free to swear in May after the confirmation from the High Court that there is no case to answer in the concluded elections. Kiri kye nabagamba nti yali ayagala legitimacy okuva mu kooti ng'aloza president agenda muwaabira. Kati n'asindikayo agent we Robert Kasibante n'amuwaabira. Kati ebisango we nababa bakuba mu bintu byonna kooti ya confirminze Museveni talina kintu kyonna kimugana kola mu Gwokutaano anoonya legitimacy. Kati mu nkola ey'ekifere Museveni yafunye abayaayi okuva e Bungereza. Mulowooza abayaayi bali mu Kampala? Yafunye abayaayi okuva e Bungereza abamugambye nti bava mu Conservative Party e Bungereza. Kwaddeko abayindi bano abayindi ba briefcase ndozo baneka MP bakabadde kamu ne bamuluma mu State House Entebbe namugamba we are here to work with you and we congratulate you as a United Kingdom government. You've come here to congratulate you and to legitimize you that you were elected. Nengo manyi buloka eyabadde mu ekyo. Buloka era yoyo Marijaniso. Buloka yoli mu Mulawa Madivan yasindise bana abafere bajje Kampala. N'abayaayi abayindi. N'abayaayi abayindi mbwayagala legitimacy. Video mwajira ku social media all over weri. Era ababuza mwempoze muge muva mu kibiina ki? Amugafe tuva mu kibiina kya nkyogeddawo kigenze. Neno community y'abayindi abazze wano okuwa obuwagizi bwaffe tugenda kukola naawe kubanga legitimated elected president baamufeza abayaayi ng'ayagala legitimacy. Otegera bulungi nnyo. Kati be abakola emirimu gye batambuza ssente z'eggwanga. Bwe tuva mazo bategeeza emirimu bano gye bakola. Kati kitegeere nti ne ba ambassador bonna gye bali across the globe bonna si ba ambassadors. Bonna ba agent ba Museveni abakola money laundering. Government zimala bagwamu ne zibakyusa ne babaleko babakyusa bonna ba ambassador ba Museveni across the globe badiringa mu money laundering. Okutambuza sente zaffe zibabba mu ggwanga across the globe nga mu Uganda tezikoze. Eriyo abewunza mbwe eggwanga Uganda dungi nnyo lirimu infrastructures. Njala soka kubuuza osobola okundeetera infrastructure nga si za first family nga za individual indigenous osobola ozindeeterayo. Osobola okundeetera infrastructure nga za indigenous nga si za first family teziriyo. Osobola bekubuzaabuza. Bwetumala okuvaawo okubalaga ekintu kya money laundering bane bakirimu amanya nga bawadde n'ebifaananyi bawadde bulungi nnyo. Kati omukulu Adonia Ayebare abadde fixa wa Museveni ng'atereeza ensonga ewaka ne mu kibira ne ku international level. Era ono nti ye supervisor wa cabinet ya Museveni. Supervisor wa cabinet ya Museveni ono buli ambassador yenna agenda okulondebwa oba alondeddwa ono yassaako omukono nti ono afuuka ambassador oba nedda. Era ayitibwa ex officio. Ayitibwa ex officio. Kitegeeza alina omukono munene olw'ensonga nti alimu Pilato, alimu Janet, alimu ne Museveni kennyini kubanga abali related ne Abel Kandiko nga muganda we mukyalina gavumenti oba muli under occupation.
era osanga ekiganda nga kyewunza osanga ekisoga nga kyewunza osanga ekigisu nga kyewunza nosanga ekirugwala nga kyewunza nosanga ekinyoro nga kyewunza n'ekinyankole n'ekikiga nga kyewunza we are not under occupation. Are you fool? Tugenze maaso mbagambye Tony affixing ebizu ye cabinet supervisor ono ye ex official kubanga ya signing ani agenda okubeera ambassador era ya appointing bani ne ba minister bona amala bakuba mu tochi ng'omuntu. Tugenze maaso ngojeko oli omuvubuka abadde akola ku BBC British Broadcasting Council Alan Kasujja kati atono Adonia Ayebare yomu a controlling international media zonna ezandiyagadde ku approaching Museveni. Wulira bulungi nnyo. Adonia Ayebare ya controlling media zonna eziri ku international ezandiyagadde ku interviewing Museveni zitya. Bobo yagala kujja Uganda ngoyagala ku meeting Museveni oyina kusooka kulaba Ayebare Adonia nakuwa terms and conditions ogenda kusinkana otya Museveni ogenda mubuuza otya omwene answer ye answers wenyando tibahabulwa singa mubuuza ekibuuzo abayina answer yagenda okuddamu. Zonna interviews mwakalaba nga international media zijjo mubuuza zonna as controlling ye Adonia Ayebare. Tosobola kusinkana Museveni nga toyise mu Ayebare ng'oli ku international level eya media oba mainstream media ziri ku international level omala kufuna ono Adonia Ayebare n'akubuuza n'omuwa ebibuuzo byogenda okubuuza Nyandwe ate the same time n'omuwa ne answers zagenda okuwa Nyandwe okuddamu. Bw'oba tozimuwadde tosobola kulaba Nyandwe tosobola mugamba kintu kyonna ng'ona Adonia tasazeewo. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Agamba volume refresh your phone. Bwetuva ku ekyo ekya international media mujjukira bulungi bamala otubba akalubo 221. International media zipikinga interest. Human rights abuses zi escalatinga. Ng'emigo givuga bakuba abaana batta abantu. Ekitongole ekya UN High Commissioner mu Uganda kyatandika okufulumya information ng'egenda ku international mainstream media ng'eyambula Museveni okulinyira eddembe ly'abantu. Amawuli ku international level negakuba Museveni mukalu akakali akabbi 21. Museveni agenda okulaba nga kimulya n'akubira fixa we Adonia Ayebare. Adonia Ayebare okuba nti mu degree yasooka okusoma mu Uganda nga yakajja mu Uganda nkiddamu odo Adonia Ayebare yajja nga mufuuka mukulu yajja ina senior certificate ye Rwanda n'ajoininga Makerere University n'agraduating mu 1993. Ngenda kutuuka yeeyo. Kati bw'amala omutegeeza nti amawulire g'ensi yonna nga gakutuli bubi Adonia Ayebare n'ategeeza Nyandwe Osofeeri nti ekitongole UN High Commission mu Uganda yeerimu abasajja abayisa mu information bagiwa international mainstream ya okukuba n'amutegeeza mu 2023 nti nkuwa magezi ekitongole ekya UN High Commission mu Uganda kiggalewo. Nyandwe Osofeeri kwe kuwandikira ebbaluwa n'ategeeza UN High Commission mu Uganda nti tubawadde emyezi mitono nnyo muggalewo ekitebe kyammwe musibeko ebintu bye mugende nkooyo akamanyiiro. Bw'atyo mwezi ogw'omunana mujjukira bulungi nnyo ekitongole kino ekya UN High Commissioner oya Commission mu Uganda bakiggalawo ne kivaawo Museveni n'alyoka afuna obuweererero naye ku biragiro byani bya Adonia Ayebare fixa ku biragiro byani bya Adonia Ayebare fixa nga amaze otegeeza mukama we ate kaziriwe kuba related nti ekigenda okumala egobe mu kibya kwe kuggala ekitebe ekyo era n'awandikira Museveni ne bakiggala. Bamala okiggala ebintu bitambula nga ebyagala
omwami ono bw'amala okukola emirimu egyo gyonna bulungi nnyo kati katuddeyokko eri katono awo nkuleese wano katuddeyokko eri katono omwami ono bw'ajja mu Uganda okusoma diguli gye yasookerako yali y'amawulire yagisomera Makerere University bw'amala okugasoma n'ogakuguka omwami ono atandika okukolera Museveni emirimu mbagambye ali related ku Paul Kagame ekifaananyi kikulaze brother wa Kandiho ali related ku Museveni ne ku Janet as well banefyu bakazi abwe bityo nga bimanyi kati omwami ono mbagambye kati mumwina kye mutamanyi nti Abanyarwanda bonna abali mu government positions bonna bava Rwanda nga balina senior 6 certificate ne bajja ne baba enrolling mu university za Uganda olumalo enrolling nga bafundawo emirimu batandika okola genda okumala graduation already nga ali mu position ekola mwenga temuyina ki temuyina mirimu omwami ono bw'amala okusoma bamuwa ba handlers okutandika omuhandolinga ayebale bahandola baali babiri handola asooka kyannaku nnyo kyovula nabagamba gosiro about nation media lwaki omu ku bahandola ba ayebale Adonia ye mukyala Season Nsubirwa oyo yoyo managing director one nation media NTV yomu ku babadde ba handlers be ate n'ebira bayinza kuba bayire bibagatta ekyo sijja kyogera naye bagenda yomu ku babadde ba handlers be ebbanga lyonna oyo Susan Nsibirwa yoyo mula bulungi nnyo yomu ku babadde ba handlers be ebbanga lyonna owokubiri eyakola omulimu omunene nnyo omuguluminga omuhandolinga omushepinga omugamba buli kimu ekyokukola nokikola kitereza nga bwakikola bamuyita late Onopito Ekomoloit eyakola omulimu gw'okushepinga Adonia ayebale mu buli kimu kyonna kyalina kati bamuyita Onopito Ekomoloit ono yali yasumbira abawulire political analyst abadde mu government nga handling abantu abo katonda nga bwasalawo omwami ono Onopito Ekomoloit alla yamujjulanga naku z'omwezi 27 mwezi ogw'omwenda alla yamujjulanga naku z'omwezi 27 mwezi ogw'omwenda 2024 ng'alina emyaka 58 ono oyo yashepinga Adonia ayebale omufula kyali n'okutuuka okuba nti kati ya controllinga government money laundering system mu buli kimu kyakola oyo Onopito Ekomoloit oyo n'abalala njagadde kwako abantu babiri abo kati kyemutamanyi kikino kyekiriwa bwe mulizuukukira ne mumanya nti Kyagulanyi w'amaanyi nnyo n'okusinga gavumenti ya Nyandwe mujja kubanga obudde bubagenzeeko ekyo kyo bwe mulizuukira mutegera nti Kyagulanyi w'amaanyi nnyo n'okusinga kye mulowooza mujja kuzuuka nga obudde bugenze nabagamba ekintu kye tulwana 50 master plan tulwana occupation which occupation almost 60% eyinza okuba nga ebadde ewedde nenga temumanyi wano batuleetera Baganda mannya ne Bannayuganda mannya basomedde ku nsimbi z'omuwoomusolo
bagrumingiddwa bashepingiddwa bannayuganda bennyini. Eyo system genetic yagamba nti yakusomesa ba refugee ze sente zibadde zisomesa abasajja n'abakazi across the globe. Passport nga balina za Uganda. Buli university rajola gosanga yo mwana babaleeta nga bavudde mu senior 6 ne bamonrolinga mu university ne basome ennimi tebeeba akagwobakira n'ofuluuta amagulu n'ogateeka agulu ku kitanda n'ofuluuta n'okuuma omukka ensiri ne zikwewunya nti yalidde biki. Bano 24/7 bamugamba baba handlers abahandolinga okubasomesa ennimi ze beetaaga, abahandolinga okuba initiatinga mu politics wa Uganda bamasomesa mu bulamu obwa bulijjo bagenda kulaba naye nga ababikola bano bannayuganda bennyini ba indigenous basomesa abantu bano. Okitegeera kati gwe nookera ku makya n'otunda kasooli n'otunda lumo n'otunda muwogo n'otunda n'ettaka ery'omwana ng'omwana tagenda kufuna mulimu. Naye nga abakikola bannayuganda batuliddemu enkwe okusomesa abantu bano. Kati abantu bonna bava e Rwanda nga balina senior 6 certificate ne bajja ne babayinolinga mu university za wano ku ssente za gavumenti ne basaasana ensi n'okusoma PhD masters okukola emirimu gya 50 years master dynasty nga mwemwe basi. N'okutuusa mu 7 wano okudiscassinga ebyavudde mu kulonda mu EU Parliament ne Geneva nakati bakyakikubyako bakyatudde bagamba kyatuuseyo kitya. Gobadde okimanyi bayinza osindika ambassador nga bamuyita Namubyu naye nga Nkinzimaana ye controller wa embassy across the globe. Gwogolaba nga atambuza empapula mu office messenger nga ya commandinga embassy yonna nga Munyarwanda. Gobadde okimanyi nti mu authority zonna baga nti authority boss yakuli ekitongole ekyo authority nga ye boss naye nga waliwo omwana akyalina mu university oba yamala nga yakulira ekitongole ekyo indirectly. Bwe kiri mu magye, bwe kiri mu poliisi, bwe kiri mu office zonna ne mu business zonna. Wano bateekawo kifaananyi oyo munasi bannayuganda baboosi bennyini be bano abaana abato abavubuka abanyarwanda. Embassy zonna across the globe ziri mba foreigners nenga ba controller bonna banyarwanda. Bebagobye mu migration recently bonna amanya mwagenzo ogala nga basajja banyarwanda. Where are the Ugandans? They are nowhere to be seen. We are under occupation. Gw'osubidde omwana ogenda musomesa agenda kujjawo omulimu nga buli lunaku kati wiikiro baatikidde abaana basukka mu mitwalo owuwo mwali agenda kufunawo omulimu. Kati Kyagulanyi kyalwana kinene nnyo. Mulaba bataddeko ebiboozi tosobola nakozesa bwongo obwo nti mu Uganda murder case tebagidiscasingako mu public. Nolaba state agents ba YouTube bagenza okukola bagenza okufuna information ku interview ku murder case. What? Omwana omuwala yandibadde under investigations ng'ali mu custody ya police. Tata omwana atuuka ne time n'amugyako interview eyasse n'amugyako wakite mukozesa mitwe gyammwe era ng'ogobera ba YouTube bannange eno story enyuma bannange n'omwana asaanako omwana musegu nnyo oli musiru mada eyasse omwana w'omuntu n'amutwala kamera amugyako interview. Omwana eyavuddeko ebizibu kati bamuggyako interview on daily basis n'ayogera mu kamera. Are you stupid? Oli musiru. Kibayita murder case okimanyi? First suspect to answer yoyo muwala. Second suspect bazadde bomuwala bali mu custody. Bazadde bomulezi bali mu custody. Naye kati neko bakuteeba bamutunuzaako kamera ayogera simanyi abadde ajjanga ng'obyogera luddawa.
munsi ezakulakula bagamba nti tukukutte olina eddembe okusirika kuba byogenda okwogera byonna bigenda kukozesebwa mu kkooti ng'obujulizi tukuwa chance mukubira looyawo mu Uganda n'okwata suspect nga yasso omuntu n'afuna time oyogera bamuli codinga nawana interview mu Uganda suspect omuwala ba interview ba YouTube amujja ku interview n'ayogera ng'akyali awatambula. What kind of nonsense is that? Butubavuma nti muli basiru nga munyiga Uganda the whole population mwetaga mindset temusobola kulowooza. Kyovula Museveni atuse nga mutandika ku discussinga ku death yafudde bubi bandi badde bamusenga apposinze yafudde mu angombi yabadde mubi nnyo si yabadde amusaana yamuse bubi lwaki yandibadde amutematema oba yandibadde amutta nga muddamu such stories kubanga temumanyi muli green about the law nga Museveni yabatega diversion after diversion temusobola kufumitiza mboozi ki ezitambula kiki bakulietinga temukyasobola ku discussinga ku incidents li mu Uganda ne insecurity mu discussinga bintu bya Museveni. Mwanga Kivumbi mwamusuula bakomredi baze mu kooti olwaleero president akyali kudduka tubanja Victoria ffe babakyusiza muli mu ntalo simanyono MP simanyi yagenze watoto nonsense let people be. Tuwagambye avoid following politicians focus ebere ku president oba politician yagenze wani TV kukwatako eye president yanditegedde atya ani ali mu struggle mutufu n'atali yanditegedde atya ani anolwamu n'abantu mbaleke era sirawane muntu alina kudda buyewoza kusimenage no let people be mbaleke bakole bye baagala olwo otegere nti bali ku mulamwa naawe ne mujja wafula point of discussion obanga aba wa platform okujja okwoyogerako mubaleke bakole kye baagala ekyo kye kyabaleeta mukimamanyi tebali mu nnaku yo yafuse MP alinda kulangirirwa kulanga that is it gwayagala plan B think about the plan B tulina president kyatugamba kyekiddako okitegeera temuddamu ku discussinga ba MP oba yagenze wa Museveni tubagambye mbaleke bagende oba genze wanita baleke bagende mubaleke kuliko mwana nnyoko tekuli mwana nnyoko mbaleke bagende kubanga mwe tumwategeera kyetudiringa nakyo ffe tuli president yabaga tuli balabira ku bikolwa bye lwaki omuwa time mu discussingako balina right omuntu yenna alina right ekola ekintu naye embeera mwakikoledde asobola ogiroozaako kyenkola kigattako oba kyawulako bw'aba tasobodde ki that means oyoyoyo okitegedde buli muntu mu Uganda alina right okukola kyayagala naye mu mbeera mwe tuli omuntu oyo alina osobola ekintu kito kyengenda okukola kinaalabika kitya era ensi egenda kiraba etya omuntu atalina sense of humor okulowooza mu mbeera eri mu Uganda n'agenda ku pate bagenda kundowooza batya ngenda okulya emmere bagenda kundowooza batya kyenjagala mutandika okufuna obwongo obutegeera nti bano balinaffe tebalinaffe but leave them to be where they are those are the human beings basobola okukola kye baagala let them be mwandibadde president yandibadde abategeera atya so kyesaagala mugande bantu kukola balina right but ak'obuntu kali kikulu nnyo katojja kabaka nga tebakali so temba discussingako tusiba tubagamba mubeere beetegefu bapolitician essaawa yonna bakutunda bapolitician baliko price tag asobola okuwaayo tebali mu revolution they are after money. These are investors. They invest in money to gain profits. Batekamu sente zaabwe okufuna amagoba nga gobonokera ku machano olunda embuzi ozifunemu nga gobono osuula omukyere ogufunemu ne bannabyabufuzi they invest in money to gain profits. Wagwa wajjajja oli gwakulaga nti yali mu revolution tali mu revolution tikisoboka kubanga guli mulimu politics mu Uganda mulimu si kujjako Museveni
bana byabufuzi bonna balina ebintu by'okufiirwa mu Uganda tebasobola kufiirwa bintu byabwe awo na bikabada batereka ssente z'abakulu mu gavumenti tasobola kufiirwa bintu bye so maleke omuntu watasobola kumantika kati ssaawa bw'obanga munda byabufuzi tosobola kuboycottinga osuubira otya omuntu wa wansi g'okulembera agenda kuboycottinga for reference or for instance one CBS BBS balwanyisiza Robert Kyagulanyi Center since 2021 Mayiga n'enyigira mu kubulookinga okutunda ba MP bonna owasali musale era n'akikola nekibera successful n'akulyetingawo n'akabinja kaba intellectuals bamuyita bebitiibwa ne balwanyisa Robert Kyagulanyi Center up to date Mayiga MP kigwe yakubira akanango ku TV oba yegwe yakubira akanango mu constituency ye kiche kikutwale wa Mayiga oliyeye mmere bakuyita muzunga gotosobola kumanti oyo enemy wa pate oyo enemy wa boss wo tosobola kuteeka obwongo n'osensinga nti yo enemy wa nkyuka kyuka oyo enemy wa boss wange bobanga gwe munnabyabufuzi osobola kuboycottinga Mengo ba Mayiga osuubidde nti nze nja kuboycottinga oba osuubidde nti omwana era gweyagala asabika okuboycottinga agenda kuboycottinga tebalabidde ku mmwe Mengo mu Bulange Mmengo erwanyisiza Kyagulanyi guno mwaka gwa 7 ye mugenda batuyise ku mawuledi mugenze mufukamidde mwamulidde muki bajja ba obutomujja kudduka nange embaate emamira amajimmwe tubagambye mweso mainstream media mwe muzi wa hype nenga zisiba zikuba amawulire agakuba Kyagulanyi agakuba nope tewalwe wandiseko nene musiba ku media tuze kumutesaki kiche kisese kimusobola kuteesako kati muteesa ku kikati kye musobola kuteesako mu kigenda kuzza eggwanga oba kigenda kuzza bana Uganda ezo TV watali Kyagulanyi ne nupu TV tezina mawulire ne information tezifuna ku social media 70% TV zabazibesingako dayo kola research TV za Uganda zonna kebe radio station content wazo 80% bamujja ku TikTok na ku Facebook atuwakana kuteka comment ya wansi TV za Uganda zonna content wazo 80% bamujja ku TikTok ne ku Facebook kitegeza watali social media TV za Uganda zikyalina makulu lwaki muziwa amakulu abakulembeze ba national platform kobere empinga wagwa kobere empinga wayitamu kobere mukumiza national platform tekikwetaagisa kuwa platform TV zikuba kibiina zikuba mukulembeze buli MP oyina Facebook account watch temukola live streams buli MP oyina TikTok account watch temukola live streams ne mwogera ku nsonga nga Goleti bwakola namugga bwakola namugga akola live streams ku Facebook ne ku TikTok okwadressinga national matters oba national issues nemwe mulooza nti babaagala nnyo tebalina kye baagalako bw'otabaawo tebaliiwo bwe mutayiga ekigambo boycott kubanga mwe mukola amawulire tiri wa NRM mwakyakola amawulire ku TV za Uganda taliyo teriyo wa NRM akyakola amawulire mu Uganda mbuulira abantu bameka bayita mu Kampala nga bambadde t-shirt eya kyenvu sibe bawangula mbuulira bannayuganda bameka bambala t-shirt eza kyenvu mu Kampala where are they that means tebalina kye bagasa mu ggwanga nabo bennyini baazivaamu bazitya kitegeeza ewatali mmwe TV zaabwe tezigenda kukola bwe tunaba tusomesa abantu boycott nga mwe mukyagenda ku TV za gavumenti jjajja mukyatuvumisa nnyo bwe mumanga tusomesa boycott nga mukyagenda ewa Mayiga nga abayisi nga Mayiga yakuba Kyagulanyi statement yajogedde bwe yagambye ebyokulonda byawedde nategedde akalulu akabbye naye eno Bwakabaka mujje tubabudeebude kubanga Kabaka yekitaffe ffenna era alumirirwa nnyo abantu ba Buganda ayagala nnyo abantu
So mujje ffe tuli babudebude. Mukulu akatambi kaakano mayinza njogera nina bwino. Wano mu Uganda bwe tukuba akalulu tuba n'abo abasanyuka tugambe nga bano abawangudde kyokka n'abaterebuka baba bangi ate oluusi tulaba ebikolwa ebitasaana eby'obukambwe oluusi n'abantu ne bafa ne ku luno twabalabye kale mwe abawangudde muze emmeeme z'abo abawanguddwa. Katikkiro ayagala wabeewo okutabagana wakati w'enjuyi zombi olwawangudde n'olwawanguddwa. Abantu mubazze batabagane baddemu batambule baleme kuggwamu ssuubi. Ow'omu mbuga awadde obweyamu nti obwakabaka we buli okubudaabudda abo abawanguddwa. Era bonna abawanguddwa mubagambe nti kitaffe waali Ssaabasajja Kabaka bajje wano tubeere ffenna wano tewali buzibu. Bajje tubeere wano bw'obeera n'ebizibu togenda ko ewa maama oba ewa taata yenkola ng'olina ebizibu. Alright. Yo jemugenda. 1. Ssaabasajja Kabaka lwe baakwata pulezidenti eruuka ne bakuba abantu amasasi ne babatta. Ssaabasajja Kabaka yavaayo n'agamba twetaaga okumanya baani abatta abantu baffe. Mwamuwa butwa katono afe nakati musajja tanatereera. Twali mu kalulu akawedde ne bakwata abaana abantu ne babatta. Mayiga tewayogera kigambo kyonna. Kana akawedde for instance. Bakutta abaana, bassa abaana, bakubye abantu amasasi. Tewavaayo kondeminga. Ne bakwata ne Muwanga Kivumbi. Ne bamuteekako emisango gya Naggoma ne batta abantu 32 mu makaage. N'otayogera ku Muwanga Kivumbi. Gwe ng'oyimirira oyogera mbu simanyi osobola okuyita abantu ba Buganda baddingane. Olw'okuba nti wakabuka ba Buganda bufudde business ng'olonkinga commercial project after commercial project kubanga wagamba ngojja nti you are going to invest all your energy in commercializing Buganda Kingdom. Of course successfully okikoze nti buli kintu ekikolebwako emmeka tekifuuse commercial tekyali Wakabaka tebuliiwo. I can confirm to you nti Wakabaka Buganda kati yafuuse business. It's unregistered business company. Mengo Mayiga successfully agifudde company etunda n'okuguza ebyamaguzi. Tebukyali Bwakabaka. Alaunchinga business after business, business after business. Nenga musajja Wakabaka bagenda mu makaagi ne bakuba amasasi ne mufuna abantu 32. Namuteka emisango gy'obutujita mwogeddeeko. Yakera ku makya n'ayambala obusuti obutundira ekka lya Buganda najja n'enkwezengeze n'awoza mu Kabaka akunganya wonna abamenyese emitima mujje abamenyese emitima gwe kennyini ng'okimanya okulya Museveni nga ne Mukama mwali mwagala mutta Obuganda obufudde business kiki kyogenda okwogera. Abaana bali mu makomera bonna eruzira kitale ludda bonna ebitundu 4 ku buli 100 baana ba Buganda waliyo kyogeddeko ki. Nakati bali mu kooti babano simeji bigweredde baba. Video nefuluma okakafu bulaga nti mmwanyi za Uganda zitundibwa ngeza Rwanda nga nawe kenyini watuletera mmwanyi tesimayi mmwanyi tekola ki mmwanyi terimba ne mutasobola kuvekera ifanga ku nsonga ezo kubanga mukimu mwina muli Baganda manya mwajja kusanya Buganda kusanya Uganda kati olweggulo ku ssaawa 2 ngenda kujja ne video
eraga abantu senior campaign against Baganda ngenda kuleta kafulu agenda kube simu abyogere mu Luganda mu Lunyarwanda abategeeze mulyoke mutegeere mu basajja mmwe abatayagala kutegeera Abaganda ebitundu kinaku buli kikumi bali makomera abakwata byobufuzi tosobola dobogerako ozambu abawango bajimubamanyige mitima ki Musukulu wa Buganda wanganguse ne makage taliko ne mukazi bamukola ebyambyone notava dokonde binge kigambo kyonna nti okuluma kwa makaga musukulu wa Buganda kikyamu Mayiga goina makambeka wajjanga toina de nyumba ne nyumba gyolimu wali erweza ya mwanyoko wamaliriza malize oyina zi hoteli oyina amasomero oyina zi factory oyina amataka oyina buli kimu ogaggawadde oyina ebizimbe ebula kusereza Buganda n'abafera bali Maimengo akabinja kakalimu David Wasajja wagwansibirwa Sara Kagere Agnes Nabaloga bakiwale male mwena mugagadde kutaka lya Buganda kusereza Buganda mwenyigira mu kuwabira n'Abaganda bennyini mbasibiso bamataka agano okukiziganya na Maimengo yafa abataka bonna benkizo balira ku nsiko tekuli n'omwachi asobola kubeera mu maka wadde ku mbuga ye mugenda muzunga muteeka Abanyarwanda buli mbuga ya Buganda weeri abana empewo za Buganda ziri mu kuba baana tebakyalina bazituuza dde obutuuliro webuuze lwaki abalala bonna mu Kampala mu Buganda bonna Baganda kyogera bagweddala wokkawoka mu nsi yonna embuga za Buganda zonna muzitunze ensozi muzitunze buli kimu kitunze kubanga Buganda mbufudde bwa business eno launchinga Misinde ono launchinga Luwalo eno launchinga Singa Buganda duka mubadde mu kimenti Buganda yafuusa Amazoni mubadde mu kimenti Buganda yafuusa Amazoni omuye yakwatagana n'abayindi bayabajje luddawa ne bateekawo kampuni bagiyita dduka mbweringa Amazoni you just order for a product ne bagikusindikira via dduka launchinga project after project kubanga ye kyamanyi ye yagamba nti our commercialized Buganda Kingdom successful akikoze era buli MP gwenda bango ogenzi wa Mayiga bwe mbadde nesimu yo nkubulookinga obutayomba namwe ng'abakome temuyomba n'abasajja mumbaleke tosobola kungadi omusajja alisiza Kyagulanyi akakanja mu Buganda Mayiga gy'ogenda n'oli emmere bakazi mmwe ne basajja mmwe muli babi bakazi mmwe ne basajja mmwe muli babi musajja alira ku nsiko mutuula after meeting mu discussing a next move kukolagana government abala mwagala kuclossinga mwenna babaka bali almost atano temusobola kukwatagana mutandi musasula school fees z'abaana mukusugula ebitabo abaana mugenda ku kitemu biteka temusobola ebusoboze temulina nga muddano muzambo kimanyi kiki mwe sigenda balwako ndowooza omukulu Adonia Ayebale timu ye yonna mazo gibagamba mugitegedde bulungi nnyo abagala okumanya Adonia Ayebale mu katambi mu ka video kali mu katambi mu kafaananyi kano yoyo wano ngali ne kazini we Kagame kati oyo no yakiikira Uganda mu UN gosundo kwogera ekibi ku Rwanda ngono wali oyo osobola okwogera ekibi ku Rwanda ng'oye kazini wa Kagame kambisewo ne message then tujasekana ku saa 2 ntira nnyo bagamba nti ebyafaayo biddiringana naye nga temumanyi lwaki tukyogera ebyafaayo biddiringana nti Museveni byakola Obote yabikola bitya Museveni okubira Ssaabasumba wa Kampala Dr. Paul Semogi namutegeeza nti misa tesabirwa awaawo okujjako ng'oyagala nkole kye nakola ate ng'obuyinza obuzibu nabwo bujja kudda ku ggwe ebintu byakoze okubira Ssaabasumba wattu n'Obote yabikola
Message ya fulime Mobuzavanga gamba. When President Obote blocked mass at Lubaga Cathedral in 1982, those are 40 years later, Museveni on February 23, 2026, allegedly blocking a mass at Lubaga Cathedral is almost a replica of what Obote did to the Catholic Church on February 24th, 1982. Bakugambi nti ekikola Museveni kiyakoze okulemesa Ssaabasumba wa Kampala Archbishop Paul Semwogerere ogenda maaso okukiriza mmisa yabadde Lubaga okusabira abasibe ogenda maaso si asoso kikola bakujjukiza nti bakujjukiza nti Obote ng'akyali president wa Uganda naye yalemesaako okusaba mu Kereziya e Lubaga mu 1982 gy'emyaka 44 egiyise bweddu. Era oluvannyuma lw'emyaka 44 n'ennyanda Yosoferi mu mwezi ogw'okubiri 2023 mwaka 2026 naye yakubye essimu y'emu n'ategeeza Archbishop nti mugeza ne musabirawo emisaawo okujjako nga mwagala kulaba akanfa. Mukitegeeza nti ebyafaayo biddiringana nti kyo kino nakyo kyali mu February ennaku z'omwezi 24 kiri kyali 23 kinabadde 24 mu ebiri. Kitegeeza nti ebyafaayo bikola ki? Ebyafaayo biddiringana. Kati weebuuze baani abawamba abantu? Baani abawambanga abantu mu kinaana? Baani abasibanga abantu akandooya? Baani ababuzangawo abantu? Baani abatwalanga amataka g'abantu? But nga nfundikira mugezeeko nnyo okugula amaaso gammwe ba indigenous, otherwise ojja kumala school fees z'owerera omwana nga tannakyagenda kufuna kubanga emirimu agifuna bava Rwanda. It is confirmed. Olweggulo ku ssaawa 2 tujja ne program egenda okumala egobe mu kibya eya smear campaign. Mugenda jjula mu Lunyarwanda ne mu Luganda saako ne mu Luzungu ng'omukenkufu ajoogera. Ebyange biwedde video ngifundikidde. Tusingale kusabiriza kawongezi. Mwera.